Tombulira bakazi Banyarwanda, nze tombulira bakazi Banyarwanda era siriddamu kukwana mukazi Munyarwanda yadde okumuzalamu omwana yadde okumwetantala okumuyimiriza okuba nti tubaako ne kyetukolera mu nsonga z'omukwano. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzo gumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli amanya n'eddoboozi Peter Ntambi Kimso Rich Boy Maxud Junior nga afiye mutonyi yakamala okulangirira nga batasobola kudda ewa MC Kat n'okuba nti amwewala ebiseera bye byonna byagenda okumala ku nsi. MC Kat Bambi avuddeyo naye n'aba nti atotola ennaku gy'abadde afuna ne gyayitamu nefiye mutonyi. Kat agamba nti abantu bangi bamujajinga naye nga tebamanyi mazima. Kat agamba nti yakwana fiye way back nga bakyali mu kyaki n'okuba nti era omukwano gwabwe gwali gwa kimemente n'okuba nti beeyagala mpola mpola era nga yatandika okuba nti ayigiriza fiye ebintu ebyenjawulo n'okuba nti amutwala mu studio kola oluyimba lwo lwasooka Katonda n'amuyamba ne lufuuka hiti n'okuba nti lutambula mu bantu g'abantu. Oluyimba luno baluyita I Need You lwali lwa reggae. Kat agamba nti luno oluyimba lwatandika okubakolera mpola mpola so n'olwekyo lwe lwatandika okukolera mpola mpola mu bantu. Kat like fiye n'atandika okuba nti abantu bamutegeera n'afuuka celeb n'okuba nti n'afuna etutumu mu bantu. Wano nno yatandika okuba nti afuna ebizibu ebyenjawulo oba ebyetoolola amaka gaabwe nti basajja bangi abaali bamukwanako gatta n'abayimbi ne muganda wa Jose Chameleone amanyikiddwa nga Emerton Mayanja oba Emmanuel Mayanja amanyikiddwa nga AK47 mbu baali mu lutalo ne Kat nga babisanya ku mukyalo ono naye nga ate Kat yali ateekamu ebintu ebisinga obungi anti bwe bafuna ebizibu byonna bye bafuna teyali badde nga bikola ki bizza tebyali badde nga yensonga wabula fiye yaleme okuba nti containinga kye bayita celebrity status n'okuba nti fame yagikozesanga okukoleramu ebintu ebirala mbu abasajja abamubukinga ku show bamwebakangako kogatta ne ba DJs ab'enjawulo kuli DJ Pona abasigadde mbu bamwebakangako ng'agenza okuyimba. Kat n'abigomera kino nyono n'asalawo n'agamba nti betuzadde omwana tutambule mpola mpola naye kyamalamu amanyi okuba nti omukyala ono yavayo okuba nti atandika okukyuka mpola mpola oluvannyuma lw'okuba nti mbu omukyala bwe yatandika okuba nti akozesa drugs zagamba nti yali mu bakyalibe abazimuyigiriza mpola mpola mbufi yatandikira ddala okukyuka nga takyawulira Kat naye nga abantu bonna ebyo abantu tebabimanyi okujjako ye nga MC Kat ne mukyala we be babimanya n'okuba nti yabigumira ebintu bingi ebizibu ebyo byonna byonna n'abantu okuba nti bamujajinga. Kat yakifaako until today. Kat agamba nti fiye siye mukyala gwasookeddeko okuba nti ayagala siye mukyala agusobola okuba nti gwagenda okusebayo okwagala because bwagamba nti ye bamutyaye simanya ye ne fiye simanya fiye tasobola kudda eri ye naye agambye nti nagezaako kye nakola I played my role okuba nti nkufuula famous nakusanga nga tolina bw'oli ne nkupushinga kati nofuuka star. I don't see regretting kupushinga because oli mama wa mwana wange naye ate kimanye nti sigo gwe nasookerako okwagala sigo gwe ngenda okusembayo okwagala obulamu bujja living oba ogenda agenda. Ebyo bigambo bya MC Kat era Kat agamba nti olunaku lwe yavayo n'alangira nti mulwadde wa siriimu bantu bangi kogatta ne ba enemies be batandika okuba nti bakozesa mukyala okuba nti bamubreakinga oba okuba nti bamumenya omutima. Kat amanyi ga Katonda n'asigala ng'ali ku top era Kat agamba nti ebiseera ebyo we bayawukana ne fiye kata agweddalu naye agambye nti byonna Mukama yannyamba n'ensalawo n'enkola ki n'ensalawo n'embigumira nemba nga livinga obulamu bwange mpola mpola era kati wenjogera I'm living a happy life. Simanyi kikyo kyogerako kino oba Kat naye anonya konsole naye yavune n'agamba nti abakazi Abanyarwanda olwaleero akwagala enkyagala mulala mbuvo bakozesa bukozesa kutuuka ku madaala olumala okufuna kyayagala ng'agenda. Kat agamba nti fiye yamukozesa olwamala okumufunamu n'amusuula mbukati tasobola kubeera naye. Bino n'ebirala byoba olinda mu episode zaffe eziddako simanyi gwekyo kyogerako. Kat ne fiye bali mu lutalo olwaddala oba baagala kuyisaawo alubamu yaabwe empya gye bayita City Talk eri fule packed ennyimba 24
eri well compiled simanyi concert yaabwe bagamba egenda kubeera ku Serena kati games zitandise mpola mpola osuubira MC Katsi ne Fie betadde ebyaddala oba tebetadde ebyaddala oliwaddemu kuba nti otuwa views wansi awo mu comment section tuba tutambula mpola mpola sikadde ntambi Jimso subscribe on this channel sharing liking tubere nga tutambula mpola mpola bye bye